bange ngera bulijjo nzo Omulangira Basamula omwe bane mwe bali kunjagala mwe bali kunzikiriza mwe bali kunfollowinga mumpadde amaanyi ne mumpa okumanya nabagamba kumanya n'okutegeera naye gwe obadde okimanyi nti bantu bannaffe tebatwagaliza gwe obadde okimanyi nti oyo gw'obadde oseka naye olwaleero gw'onyumiza buli kimu n'onyumya naye gw'olaze omukwano ogw'ekinnonoggo ate ye takwagaliza n'abaana bo okubanga aseka naye ng'ate nabo gwe bw'onoovaawo n'abaana bajja kuba alinga abatemeddeko ettaka. Obadde okimanyi nti abantu ate ebiseera bino mwonoonye n'eggwanga lyaffe nti temwagaliza ne bannammwe nti oli ne waaba atunda dduuka nga naawe otunda dduuka gwe ebyo by'otunda byanjawulo ku bibye naye ate gwe ayagala akusiraanye ne ku kizimbe kw'okolera oveeko. Obadde okimanyi nti yakusekeeterera ne wa mukamaawo ne ku kizimbe kw'oli akugobewo naye ate jjukiramu obadde okimanyi nti oyo yakugoba wamuyamba n'omujja mu kyalo era n'omulaga n'ekibuga era n'omuleeta n'omusembeza ate akoze ebyo byonna yasooka nasula ku mufaliso gugwo. Gwekyo obadde okimanyi nti gwe gw'ogamba nti muganda wo yakusiraanyiza n'abaana bo okubanga abasiraanyiza ye ayitirewo era afune ettutumu musobole okugenda nga mufukamirira ye. Gobadde okimanyi nti bannaffe betubeera nabo bo batwagala kaseera ako kooli naye essaawa eyo naye ate bw'omala okuvaawo oba n'oyawukana naye ate akwogerera bibi byereere. Kyefumiitirize sooka weefumiitirize emikwano gyo. Obadde okimanyi nti emikwano gwe gy'oyita emikwano batono nnyo abakimanyi n'abantu bo bonna abawukaabe mukyalawo bakimanyi nti oyo mukwano gw'onfanfe era buli kimu ekikyo akimanyi naye okimanyi nti ate gw'oyita mukwano gwo yakugizeeko byonna ebyo byonna yabisaanyaawo. Mukwano gwo abeere mwana wo gwakera ku makya n'ozaala mu ntumbwe. Mukwano gwo abeere omukyala gw'obeera naye mu nnyumba ku kitanda ekimu kuba ne mba musoowaganye ne mba mwekubya obukumbi obudde bwe buziba munnaye ku kitanda. Obadde okimanyi nti gwe wakubye emiggo ku kitanda kw'ogenda okwebaka naye kwagenda okwebaka. Weefumiitirize. Ennamba y'essimu eri 0757 29 93 15 neyanziza nnyo